Tetusobola kwogera naye, tetukyasobola mugamba bizibu byaffe, tetusobola kuwagira naye, tetukyasobola mugamba bizibu byaffe, tetusobola kusobola wadde okukola ekintu kyonna, naye bannanga njagala mbategeeze baganda bange mwenna abali wano, timuganda waffe engalamira gy'agalamidde awo, mwenna nga mumukubako eriiso, buli omu kimanye nga bwali naawe bw'ogenda okubeera essaawa yonna. Tulina okunyola kwa maanyi nnyo ffe abaawa ne Cape Town, South Africa, province eno eya Western Cape. Kale tuli banakuwavu nnyo era y'ensonga lwaki tukuŋŋaanye olunaku nno olwaleero. Epeero wano tusobole okuba nitukungubagira muganda wa Five and Ssemwanga. Atandika okukwata mu nsawo ye, tutandikidde wano.